ng'ate zibaawo mu nteekateeka eyo. Kabogoza, ogamba otya? Kozi ovaawa Munyendo wano? Omanyi Nyendo yeegulira erinnya lya mirundi ebiri. Erisooka nseenene, eryokubiri sijja ddyogera kubanga bwe mpita mu Nyendo bayinza okunkuba emiggo nga njogedde ekyomunyendo ekyokubiri. Balinga bessenyange mamuzeesiraaki. Ekibuuzo ekisooka, njagala ombuulire omwaka omusambi wa Barcelona gwe bayita Lamine Yamal mwe yazaalibwa. 27. Bakuwe otandise, si bwe kiri? Njagala ombuulire eyali omuzannyi wa tournament mu mpaka eza Euro 2020. Gianluigi Donnarumma. Bakuwe. Ekibuuzo ekyokusatu, omuzannyi wa tennis gwe bayita Arina Sabalenka ava mu ggwanga ki? Belarus. Bakuwe. Tompa ekitabo abo kubanga omuyi ayinza okuba atunulamu emuna. Tugende? Okyabiraba? Otolina kyolaba. Njagala ombuulire ekisaawe club ya Marseille kyesambiramu bakiyita linnya ki? Velodrome. Stade Velodrome. Substitute. Jangu substitute. Kyenegera bakita Orange Velodrome. Yes. Owulidde enjawulo? Bakuwe. Njagala ombuulire Madrid yakutuuka ku final za Champions League mbeko okuva mu mwaka gwa 1992. Olimbye. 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 Olimbye musiraamu. 14. Ziri mukaaga. Ziri 8. Ziri 8. Ziri 8. Kabogoza. Kozi oli wa Munyendo bakulinze. Bagamba kye mwekolanga mu COVID. Chelsea. Chelsea. Kozi wageka buki? Manchester United. Ebya Chelsea obimanyi olimba. Chelsea yalinako caretaker manager ne interim manager mu season. La season ewedde, eh? Yalina caretaker manager ne interim manager, ebintu ebibiri byombi byawuka. Njagala ompa amannya gaabwe ne buli omu n'ekifo. Interim manager yali Frank Lampard. Caretaker manager Bruno Saltor. Anje? Bruno Saltor. Matovu. Kyebankolere ki? Mumme muwe. Mikono gyabwe mugiteeke wansi. Wala kubba mbalabu. Matovu tumuwe. Ennimi ezo. Waliwo enjawulo wakati wa Solot ne Salut. Mumye. Salta. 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 Batukutase baleme kutwala pointi ya bwereere. Baleme kutwala. Nina ovirewo awo oviremu. Gali gayayi gadde gagala kubba. Badde baagala kulonda kiwedde. Baagala kulonda kiwedde. Noah. Sebo. Badde otwala speed. Ne tugende mu kanya. Njagala ansa kituufu oba kifu. Eggwanga erya Bungereza bamaanyi nnyo mu mupiira. N'ebikolwa kubanga ne kirabu gy'owagira eri mu Bungereza si bwe kiri? Kakati Abangereza bamaanyi nnyo mu mupiira, wabula tebafunangako mutendesi Mungereza awangula World Cup. Kituufu oba kifu? Kituufu. Kifu. Kubanga mu World Cup ya 66 yagiwangula yali Mungereza. Awo kawe badde nninze. Badde sijjukira nti Mungereza yali World Cup. Mungereza wajjuko bw'otyo. Tugenze mu brain teaser. Eno bagironda. Naye bw'ogiwangula ezi 5 mu nsawo. Ono muzanyi wa mupiira. Yazannyako kono Cesar Spiritueta mu kiraabu emu. Yasambako kono Samuel Eto'o mu kiraabu emu. Yatendekebwako ku mutendesi gw'ayita Rudi Garcia. Yatendekebwako Jose Mourinho. Yatendekebwako Carlos Queiroz. Omusambi ono yali awangudde ku Premier League. Yali awangudde ku Champions League wabula tawangulangako ku World Cup. Awangudde Premier League Golden Boots esukka mu 2. Bamanyaga. Naye nga kiba kifunye bulungi. Substitute. Harry Kane. Nedda. Yangu. Ye Didier Drogba Ipesta Bere. Nedda. Muhammad Salah. Ye Muhammad Salah. Leete baasa taata. Salah ali kumpi awo mwawulaine ku weekend nga yeekalakaasa. Ziba kumpi ansa. Kubanga ate munaye Rudi Garcia yasangawa Drogba. Sebo jjukiza abantu amannya go. Bano nze Sewande Ronald. Omuwagizi wa Chelsea. The Vipers. Tusimbudde. Mu mpaka eza Euro wa 2020 tulina abazannyi babiri. Bonna baateba ggoolo 5-5. Mpa amannya gaabwe. Walimu Kylian Mbappe ne Cristiano Ronaldo. Kikyamu. Substitute. Kuliko Cristiano Ronaldo ne Patrick Schick. Kamu. Omujjukidde Patrick Schick. Ekyokubiri. Mpa season gye tukyasembye okulaba. Ne tutuusa oba ku finals eza Champions League. Ne kubulako kiraabu wadde emu bw'eti eggwanga erya Bungereza. Season ya 2015. 2014 2015. 2012 2015. Nga zibadde zikwatagana. 2015 2014. Kikyamu. China Ian 2019 2020. Kamu. Ojjukira Bayern ne PSV omundi ya COVID eyo. Ekyokusatu. Mpa omuwendo gw'emipiira omugatte omusambi Erling Haaland gye yakazannya mu Premier League. 37. Substitute. 38. Kikyamu. 39. Kamu. Tugende mu maaso. Omwaka ogwo guwedde mu Formula 1 Championship Michael Schumacher yali alina mutabani we nga naye avuga bumotoka bwa mpaka obwa Formula 1. Mpa amannya ga mutabani we. Marin Schumacher. Marin Schumacher. Long. Tewali alonda ye Mick Schumacher. Bwangu nnyo. Milioni gye muzannyiramu bannange ate kati muli kumpi nnyo zituukako naye oli muzannyiramu nkulaba. Ddamu kino tulage nti oli serious. Obalage nti ovudde mu mbeera. Mpa amanya g'ekisaawe kya AS Monaco y'eggwanga erya Bufalansa. Substitute. Ian Kamuva. Kisaawe ekyo bagiyita Stade Louis II. Kamu. Tugende mu maaso. Tugenze mu kanya. Penalty kick. Njagala ansa emu, kituufu oba kifu. Leo Messi ye muzanyi akyasinze okubeera omukadde okuteeba mu final eya World Cup. Ekyo nno yakikola Argentina nga bazannya Bufalansa 2022 ng'alina emyaka 35 n'ennaku 177 ne kimufuula omusambi akyasinze okubeera omukadde okuteeba mu final eya World Cup. Kituufu oba kifu? Kifu. Bakuwe busatu. Busatu. Kasiba bwongo. Points 5 zikukasuka nno wala. Era zikwesunze. Njagala olize bulungi. Oli ready? Ono yali musambi wa mupiira. Yasambirako Real Madrid ne Barcelona. Yasambirako Inter Milan ne AC Milan. Yayambala emidaali gya World Cup gyali 3. Era yabeerako ko Player of the Year emirundi egisukka mu 2. Ne mu kaliya ye teyasanyako ku final Champions League yonna. Mpa amannya ge. Obwongo bwesibye. Substitute. Bazira Dennis. Luis Nazario da Lima Ronaldo. Bakuwe bubi. Luis Nazario da Lima Ronaldo. Amanya gonna agampadde bujjo. Waliwo yavudde wano n'agamba nze kyeyune Ian kwenfiira. Kozi yawadde ani? Waswa Andereya. Yasigaza omugonzi. Oli akomplaininga nti simulonda awanika mu budde bw'abantu. Owanika mu budde bw'abantu. Twefuge n'okwefuga twefuge. Kale olina ebibuuzo 8. Ebibuuzo 8 birina points nnyingi. Nze bw'obittanga nkuwa. Ekisooka kozani? Kyeyune Ian. Kyeyune Ian. Daddy wali wali akuwulira. Daddy mwiseko nga daddy oli bulungi n'agamba omwana ng'oyo. Ne mugamba kale katugende tumusoye. Tuneeraba ne Mukama Katonda mu ggulu. Mpa kapiteeni wa Lyon. Alexander Lacazette. Alexander Lacazette. Ekibuuzo ekyokubiri. Yes sir. Njagala ompe ttiimu ezaatuuka mu semifinals ez'empaka eza Euro 2020. Semifinals. Waliko Italy, Bungereza, Bufalansa. Nogwa. Nogwa. Waliko Italy, Bungereza, Spain, ne Belgium. Waliko Italy, Bungereza, France ne Spain. Kwaliko Denmark. Kwaliko Spain. Italy. Ne Bungereza. Nzikira Bungereza ng'ebadde Bungereza yabadde Denmark. Tugende. Njagala ompe omuwendo gwa hat-tricks Son Heung-min zalina mu Premier League. Ziri 3. 4. Ziri 4. Tagala bakuwe. Njagala ombuulire Grand Slams Novak Djokovic zatuuse mu semifinals Omwaka guno. Semifinal ziri nnya. Ziri nnya. Zonna tuuse mu semifinals. Bakuwe. Njagala ombulire club yasembayo okutuuka mu finals ez'ekikopo ekya UEFA Champions League ng'eva mu ggwanga erya Bufalansa nga PSG tennaba kubeera ng'ate ekikola, ombulire ne results ezava mu mupiira ogwo. Yali AS Monaco. Bagikuba golo zaali 2-3 ku bwereere. AS Monaco. Omanyi yamukuba? Porto. Obulayo kimu ogende mu kanya. Njagala ombulire Chelsea yakunganya points mmeka omulundi gwe basembayo kuwangula Premier League? Zaali 81. 85. Kiganyawo. Zaali 93. Zaali 93. Seno gimanyi? Ttiimu ye. Ian. Wangi ssebo. Kanya. Ssebo. Netherlands ne Argentina besinkana mu semifinal wa World Cup wa 2022, era omupiira ogwagenda paka mu bunnya. Wabula mu byapa bya Netherlands gwe mulundi gwe basookera ddala ddala nga bali mu World Cup geemu yaabwe okugenda mu bunnya. Kituufu oba kifu? Kituufu. Kifu. Awo tofunyeewo. Tugeze mu kasiba bwongo. Ssebo. Point 5 yani zikulinze. Banne ziba zigenda kukasuka. Wuliriza bulungi ompe answer. Sabulina kuwa obutaano bwo. Ono yali musambi wa mupiira. Yawangula World Cup. Yawangula Euro. Yawangula ligi y'eggwanga erya Bungereza. Yawangula La Liga. Yasambako ne Ashley Cole mu club emu. Yasambako ne Alexis Sanchez mu club emu. Kyokka era yasambako ne Wissam Ben Yedder mu club y'emu. Bambi ebyembi mu career ye teyawangula ku Champions League. Mpa amannya ge. Jesus Navas. Nedda. Bw'olonda tewali buzibu. Ate otunudde mu bbanga. Jangu, jangu. Cesc Fabregas. Mubiri. Obiri abaye kutukata busubwe. Obadde ogenda kusula points ebbiri. Naye kati answer ogimanyi. Bambi Fabio teyawangula ku Champions League ebiri. Bagamba tekulinga okusalwa. Ffe tetulina buzibu bwonna bwonna, ogezesa emikisa gyo. Ssebo abantu bajjukize amannya. Mbazira Dennis. Omwagisi wa? Man United Vipers. Vibe eyo njagala nnyo. Era njagala vibe eyo. Ne muzina muyeebuuze ebeere y'emu. Ani yateeba ggoolo ya Bungereza mu Euro 2020 final? Nanziriremuko. Ani yateeba ggoolo ya Bungereza mu final owa Euro 2020? Luke Paul Shaw. Bakwe busatu. Robert Lewandowski asambira Barcelona. Bulira mu 2023 okuva nga 1 January. Owulira bulungi? 2023 mategeeza kalenda year. Yakateeba ggoolo ze eza penalty zimeka mu La Liga? 9. Ssebo 7. Byonna bifu. Talinaayo ssebo. Sham. Emu. Bakuwekamu. Weekend yatebye penalty. Best of Europe. Kati kibaite okuliza radio buddu ekyo. Ekimwadde akabonero akamu. Ekyokusatu. Mpa ebyava mu final eya Champions League mwe twasemba okulabira ttiimu y'eggwanga erya Italy ng'ewangula ekikopo ekyo. Njagala ompe ebyava mu mupiira ogwo n'omwaka. Sebo 2007 AC Milan yakuba Liverpool goolo 3-0. Next time better n'ekifo. Omwaka gwa 2007 AC Milan yakuba Liverpool goolo 2-1. Kikyamu. Jangu Eric. Omwaka gwa 2007 AC Milan yakuba Liverpool 2-0. Kikyamu. Mwana mwerabidde pego ya Mourinho. Yali 2-10 Inter Milan ikakuba Bayern Munich goolo 2 ku bwereere. Simanyi yayogedde 2007 mwena yabatuta obwongo. Najjukira. Bayate ne batakapiiki. Ekiddako. Njagala ombuulire wagira club ki? Man United. Okay, that's good. Njagala ombuulire season. Manchester United mwe yasoma okwangulira ebikopo 3 mu season emu. So season ya 2016 2017 bakuwe 3. Kolo bangula League Cup, Community Shield ne Europa League. Ekirala. Mulina omusambi akulembedde abateebi mu liigi y'eggwanga erya Germany campaign eno n'omuwendo gwa goals gw'alina. Sebo bamuyita alina goolo 5 bamuyita Shawgrass. Shaw Ani alonda? Bamuyita Kevin Behrens. Goolo 4. Oyo alina yatwiki naye si yakulembedde. Yes. Bamuyita Serhou Guirassy goolo 5. Olaba n'ali ku zino kiwakanyiza agambye ono anooze nedda. Si bw'alyogedde. Bamuyita Serhou Guirassy. Ali mu VfB Stuttgart. Goolo 5. Tukyakulukuta. Kiki wafuuse mwagizi muganda wange. Essanyu lyawulira wano. Namu kino mu 2022 Formula 1 World Championship njagala ompe omuvuzi w'omotoka obwo yamalira mu kifo namba B mu standings. So Sergio Perez. Nedda ssebo. Lewis Hamilton. No sir. Sabiscuit. Yes. Kyene iya yali Charles Leclerc. Bakuwekamu. Tetugeze mpe nawe tolowooza. Tugeze mu kanya. World Cup yakakomekerezebwa okyamujjukira wa 2022. Kubanga wali wazaalibwa. Ye edition ekyasinze okutebwa mu goals ennyingi eza World Cup zaali goals 172. Kituufu oba kifu? Sebo kituufu. Bakuwe 3. Naye olabye ng'entunula gy'otunuulidde oŋŋamba nkyogedde naye simanyi oba nkyogedde. Tugeze mu kasiba bwongo. Buno butaano bukulinze. Ono yali musambi wa mupiira. Mu kaseera ke ng'omusambi w'omupiira yasambako ne Duncan Ferguson. Yasambako ne Anthony Valencia. Yasambako ne Jordan Ibe mu club emu. Yatendekebwako Fabio Capello. Y'omu ku bazannyi abataano abakyasinze okuteba goolo nnyingi mu Premier League. Wabula teyawangulako Golden Boot eya Premier League. Mpa amannya ge. Sebo Wayne Rooney.